Obuyinza kwawula nkulika kibira ku nkuuma kibira ezitebenkedde mu kiyungula maziga okujjako Kazisigula yekka yayinza okugezaako. Bataayo w'ettima tatungusa waabwo naye wamma yamanya ensonga emuleetera okutungusa abalala n'olwekyo gulu tumunenya. Batindira bba amaga kaddu bali ge yankoona wamusubba wamukoleeza busumaawa ne leero ate ndi nammwe. Tulimu akutemyako naye ng'akutemyako leero akutuusiddwako ate omulangira Ssemakookiro Henry Kalemeera era ng'ono mutabani w'omulangira Nguli Henry Jjuuko Kalemeera, muzzukulu w'omulangira Wasswa Henry Kalemeera era muzzukulu wa Ssekabaka Daudi Chwa owookubiri. Ono nno omulangira Ssemakookiro Henry Kalemeera ye muzzukulu w'omulangira Henry Wasswa Jjuuko Kalemeera oba muyite Henry Wasswa Kalemeera, ate mwattu ye mulangira ono omukulu. N'olwekyo avunaanyizibwa kinene era mulangira weebale nnyo, weebalire ddala maama Emilia Munantege Mutumba yeddira Kkobe, weebale nnyo mulangira ate weebalire ddala era wamma okuvunaanyizibwa ennyo ate ku bintu ebifaanana biti. Tuli mundi mugezi leero era nga naawe kyayinza okubeera omu ku abo ate abatutuusaako ndi mugezi nga owagira ebintu bino. Bataayi, leero tuli ku ffumu lye lino effumu ly'olaba ly'ogiritya era njagala tubeere nga tweyongera okulimanya. Lwaki liyitibwa effumu? Liyitibwa effumu era erinnya eryo liggwayo nti effumisi, effumisi olw'okufumita, olw'okufumita kyebava baliyita effumu kubanga lifumita. Erinnya eryo bwe liggwayo nti effumu oba effumisi. Bassebo ne bannyabo, effumu lino lirina ebitundu byonna tugenda kubitunuulira kimu ku kimu era tubisome tugende mpola. Waliwo kye tuyita ekijugo oba omugujjo. Ebintu bino abasinga tetubyawula, naye omugujjo munono, omugujjo oba olusogo, ekijugo bannange kiba kituli ekiri munda w'omugujjo. Kino ekituli kino ky'olengera mwenfumise olunyago, olunyago gwe guno omuti, naye kino ekituli mwe tufumita muno munda kye tuyita ekijugo. N'olwekyo omugujjo, omugujjo nno kyo kiba kirala. Omugujjo ky'ekisawo, ekisawo muyingira olunyago, kino kye tuyita ekijugo oba omujjo oba ekijugo oba omugujjo. Ekisawo kino ky'olingira. N'olwekyo abasinga ebintu bino temubyawula era ky'ova olaba ensawo eyo omugujjo mwe muterekebwa ebigambo bibabuulira omusika baba baagala anyweze. Nga bw'olaba nti ekijugo kino kitereka olunyago luno, olunyago luno tulugeraageranya n'ebigambo ebibuulirwa omusika baba. Makulu ga byonna ebigambo ebyo amakulu nti omusika ono aba alina okuzibira oba emizi oba enkebe oba okukusika, ntegeeza okuba n'emmeeme ezibira ebigambo by'abantu ab'enjawulo ate mwattu bye bamugamba. Era tulina n'ekisoko abakugu mwenna mwalima baprofesa mu Luganda, okwerya omugujjo kitegeeza okutaama omugujjo gwe guno, naye amafumu we gatuukira okutandika kweryako ganne waago omugujjo nga geeryako gesumbula kitegeeza embeera ate mwattu eba ekaaye. Bwe tweyongerayo bassebo ne bannyabo ng'oggyeko ekigambo ekyo, naye ng'Oluganda lugagga bassebo ne bannyabo era olutalo bwe luba lunyiinyiitidde era nga lukaaye, kabanga kabonero akalaga nti amafumu ku luno gateekwa okutta abantu, kigava geeryake omugujjo okutandika okwesumbula. Bwe tuva abasabo ne bannyabo era ne tweyongera waliwo kye tuyita omusa. Omusa mubira gusembayo ku ffumu oba akambe oba ejjambi oba ekitalo oba obwogi naddala awo wennyini. Era ekigambo olw'okuba Oluganda lugagga omugujjo omusa kiyinza okutegeeza lulimi lw'ekitooke. Omusa bassebo ne bannyabo kigwayo nti omusazi. Erinnya eryo libuna ne liva ku musa guno gw'olengera, kubanga guno gwe tuyita omusa guno, guno gw'olengera ate ne liyingira ne mu basazi mwattu era na guno musa. Wano obwogi bw'ejjambiya awo kubwetondese nagwo guba musa. N'olwekyo bassebo ne bannyabo
tulina n'omusazi w'omusango erinnya okumanya nti ligendera ddala omusazi w'omusango guno gwe Musa ogubeera awasala gundi eno yonna gy'olingira gwe tuyita Omusa mu Luganda. Amakulu ge galiwa eriyo n'abasazi b'empaka. Musazi oba olunsi tubuyita obwogiwazi obwogi obuka bukolerawo kwegamba ate bwo bwe buno obubeera kuno bwe buti. Tetutegeeza amakulu gaabwe agali nti obwogi obw'oludda olumu bwe busala obwenkanya n'amazima ku luuyi ate olulala lwe lusala obaolyawo ebyobulimba. Kyebava bakuutira n'omwana omusika nga bamugamba nti asale amazima n'obwenkanya. Baagala abeera omusazi ow'ensonga omusango nga talina kyekubira obutasala gwakawala nga tannawulira gwakalenzi. Kubanga abakaayana ababiri buli omu aba mutuufu ali wakati y'asalawo asinga okuba omutuufu. Ali wakati y'ono y'ono ali wakati y'asalawo oba ono mutuufu oba ono mukyamu. N'olwekyo ge makulu agabeera mu kukuutira omwana ono omusika. Bassebo ne bannyabo, ngenda kudda nnyongera ebitundu ebirala mu kitundu ekiddako. Kale mikwano bannange ebyokudda mu nkoko y'ababiikira yabiikira ebabiikira bannange ndaba byange linga siiti kanete gulo mutako w'ejjokolira tansiba akakwakkulizo.